Ka kumukeka ka kumukeka subi yo jobadde tata zengalezo zowulira obuyi buli wasanze olujja luno lutukula ate kwe kulaba byozzenga weeti sibiki binaani ebikutuma taata omulungi musajja wa kabaka kitiibwa mbugeera mulamu mpulira osanyusa maaso bisige bisamba ndeti bwe twatambudde kyogamba ndi bino ebirabo wabireetedde taata byonna bibyo tulaga omwana azaalibwa atya mu maka g'abakadde be abange bazzukulu ba wampa kitange nagambye njagala kuyisa mu bwangu nga muzibaafa bw'atuuka kubanga asimaga ajja mu buzimuka ogw'okuzibiriza aba yagumala dda njagala okwate ebigende wa Priska oyo omukoleko yadde ekikyusa tudde mu byaffe taata ndabago ki sabbiiti etuwonya oyo era atakkiriza nsooke ntwalewo omwana omuwala nasimbwa kubanga gye bujjako saba nyabo nasimbwa bino twaleeta keesi gwe mutima ne weebuuza ti ku mukolo ogw'essanyu ate keesi evaawa keesiinye akagenze mu luli olutafa mangu oluwanga wakolanga n'engafeero taata omunonyikiriza buli ekifuula omwana omuwala okuba omugole ekiri muno buli ekiri wano singa takinaako lukusa okiinako olukusa bakubire mu ngalo kwebaza teyazanye serekita mujabi obwedda ndi wala ne bwe ntuuse wano omwana bw'asese ndabidde ddala nti amasannyalaze n'olega n'avaako mugamba aseke ennyumba ejja kwaka taata omunonjikiriza olwakadde nga bw'okimanyi nti ekyebbeeyi kibeera kyabbeeyi ow'enkyakya taseerero n'omwana wa bbeeyi small mu size naye big mu waleti abange mukube engalo ez'amaanyi era njagala okiddemu nti ekyebbeeyi kiba kyabbeeyi wenda litazoola taata amanyi nti ekyebbeeyi kibeera kyabbeeyi w'ekiwala tateyeetikka ffene njagala taata nannyinimu abeebaze emukulu yeebaze n'abagenyi baffe bonna abazze emukulu banyuma tugenda ku nsonga endala okutuuka ku ssaawa eno nga tukyalina basebo ne banyabo mubalirimu bayeddala nina essanyu lingi ndooza mulira n'enjogera ekyuse
mwebale bannange okujja ne mbeera abantu b'omuti ne mugumiikiriza kiraba nga nti abantu bagenda kulekawo ne ngamba nti nja kubalaga amaanyi g'abantu. Amaanyi g'abantu mugalabye, amaanyi g'abantu geego nga bazze kubaffe. Mwebale nnyo basebale bannange, mwebale ddala. Kansooke nerabidde badde nebaza Alhaji Hussein Musoke ye yansenza kuno basebo ne bannyabo kubanga ye yandeetera ddiirwa eno nangamba waliwo akataka ke batunda awo nangamba naye ettaka ddene nenzija wano ate bwe yamala nanneefuulya nangamba mutizi bagambye sente zigenda kuggwawo ne mugamba ssebo otunda mmotoka nze nagamba kunoonyeza ttaka ndifunye nvaako nja kulisobola namutawanyanga nafuna abamuga nti ettaka li wano nengendayo nenkomawo n'agamba kikisisiimye naye teyankoowa. Mwebaza Haji Hussein Musoke, webali nnyo ssebo, webali ddala. Abalala bandiwoozezza ntawanya naye gwe twabeera ffena paka tuwangula. Ate teyali bbulooka, ono yajjawo omulundi gumu nga ndeetedde mwanyi. Ssebo webali nnyo, webali ddala. Nebaza nze mbeera nnyo ne bakimbibyaliwa muzeeyi wa Nkasana Faye abawubireko ajjeko n'enkoofiira. Twabeera naye nga sinazaala mwana oyo nga sinawasana mukya na maama wa mwana oyo naye paka kakati tukyali ffe era gye yaddanga nti asule wanne mugaleka tolwalire wange empewo siina nnyumba sule ewuwo. Basebo ne bannyabo mwebali nnyo, mwebalire ddala. Abalina kye batuwadde amagezi, batuwadde ekigambo kyabwe, batutaddemu ssente zaabwe eno wala ne bajja. Tusaba Katonda omulungi abanzirizeeyo bulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abampeera omukisa. Mwana mulenzi omutambuze wamba kitange ngaleezo muzongere taata kubanga yatuleeza wano yongere engalo ez'amaanyi. Bino byonna saagala ososolemu olw'embeera eriwo bwe biba okuggyako ekyomuko w'ensonga. Taata kansooke kino bakulu bazzukulu ba Kalibala ensiisi sooke tuyimba oluyimba luno olw'ekigambo taata kkiriza bino byonna ebiwewuka n'ebizitowa byonna bibyo byange. Taata kkiriza mwana mulenzi mujabi. Taata zirikawo musajja gwe tuyita Maaka. Taata zino zonna senga abasinga obungi bafa miggo nga babbya amatooke ku kyalo naye gwe koofe bingi bw'obanga wazaalibwa bw'omu. Taata omulungi kkiriza senga ye ow'ensonga sooke mujje mudiro senga wekiteeke wasenga olw'ebiseera ebigere ate tugende ku nsonga endala. Omulungi kkiriza tulina ne maama waffe Nakabutusi era buli kimu kiyitira care of senga byonna bimuwa bitwale mujja tusonyiwa ebyokwogera byetulina biyingirayo olw'obudde tujja byerekeriza. Senga tutuukire wa maama waffe Nakabutusi ono maama ono senga netugenda ebbombo netuleeta tanka. Taata security eri taiti era tuleese tanka y'amagye. Tanka eri wano taata obuuyi buli bagiyita oluzzi. Ekinsanyusa kantu ako mwana bw'abanga alwadde omusujja ng'abugumye tobonaabona osula mu busuuzi ate awo nanyogoga. Taata tuleese kakalabizo muzeeyi taata tannakate. Taata tuleese masiini era tusaba otuwa omuntu akola ku nsonga ezo eve mu mikono gyaffe ete mu mikono gyo kubanga bakitugamba nti embeera eyo tetuuka eno mu kidaala. Abange mukube engalo bwoba obiyita byangu naawe ojja bitegeka zengalo ezo taata zowulya. Taata kkiriza taata bakugambye nti obudde tewali. Taata tuleese ensalwa evvumbe liwunye lituuke erya ensalwa nayo weeri. Munange neyanzizza. Taata kkiriza bwebaawo zino empu tebazigula wali wa pakinga ku NASA pakinga noteekamu obubaawo abako bagenda kyabadaaza. Taata omulungi kkiriza mpulira ndeese obubaawo ndeese omuyiki oleese muyiki. Taata nza ensonga jangu bije olekera abaana abo beebaze abaana abo beebaze tugende ku nsonga endala.
mukodo wajja kulwawo n'ebyonna ebiri muno wobiinako olukusa oweggundi negundi taakatuulyeozi lya muko ko tuulira ebigambo kyekimu bibiri bisatu nza okumuganda enkoko zo wali zizizaayo waniriza mu lujja luno isuubira bwe bamotoka otutte hali ya kawundo era nsuubira omuntu gwe mukwasisa ali mikono mituufu nsaba omukama abakulembere mu byonna webale nnyo webalire ddala ije yamusaako waggulu balensiisi omukolo baguwabye taata tusoose ensolosolo za Buganda taata nga bw'okiraba tuva mu busiro taata era buddu era okiraba buddu wuuno taata era taata omulaba buddu era bakitaddewo akamala okugoba mawokota taata omulungi kirabika tuli wano nkoma taata abamu babijja ku nasa naye taata mbijjidde ddala balensis taata omulungi kkiriza tulina ebbaluwa entongole taata ebikwata ku mwana omuwala taata bajja sijja kugamba nti muteereko emikono tunagyetikka taata mukulukuunyeeko ebikwata ku mwana omuwala taata tusiimye nnyo taata omulungi kkiriza taata omulungi kkiriza taata omulungi kkiriza omwana ono afukamidde ku abiri ng'akutte nanyini simayiro awa ekifaananyi ekiraga abakazi bonna ababeera ku mikolo basabikanga ng'ono ate ye bwatusanga nga tuli babiri nga tulina baaji z'emmengo abange mukube engalo ez'amaanyi bambi atusanyukidde engeri gye tukozeemu omukolo bakulu bange taata weewaawo nti olwaleero lubadde lunaku lukulu emmengo era bw'amaze okwogera bw'asiimye n'ayogera eri Obuganda n'agamba muntwale kulu taata nenanta bipingwa naye kwali ku mukolo webale nnyo mwabalire ddala abatesitesi baliwa abagenyi bano babawe entebe taata kkiriza tesitesi munyame mukole entebe bbiri wali wangulu bakumizindalo bano bafune entebe taata kkiriza sijja kugamba nti weerabirayo kino ekika tekyerabira taata ekiwandiiko kyo taata era nakyo tukireese ekiriko ensawo y'okuyimirizaawo emirimu y'obwakabaka bwa Buganda kino kyaffe taata era mukulu kkiriza kino kyaffe n'omwana omulenzi naye n'agamba avaawo asigira ejjenje lisigira nabbubi taata naye n'agamba naye akoze bw'atyo ate era bw'olikwata mavumbavumba likulekera kugulu mukadde wange taata bwanange tusanyuse katwetegereze emukulu taata tujja baddiza emukulu taata mwana kabawerekere emukulu taata mu ngalo ezo taata tuyanziza bamuuli yadijje byabawerekera taata tuyanziza nnyo Siwe mbali nami, unawatima wangu kukunya
kukeke Ede kukeke Yona buena lava mozema buena lava mozema gase baba mozema ya kutusadili Yona buena lava mozema gase Yogera kukeke mwana kulebisera yakoze kambe Calm down. Yo, this your body, put in my heart for lockdown. Yo, you sweet like one down. You better use the keke yo mukama yagituwadde kye tuba tugamba yo mwana Yesu awamu n'eri omwoyo omutukuvu abantu bonna ne bagamba batya nti no amen owulira sawundi tukubira engalo ez'amaanyi komawo nnyo maama Pulisika njagala bakwesiwaana ey'okubiri gyange owa taata ofukamira kano nasimba omusajja oyo gw'omufukamiza tobikugambaawo teekawo ebigambo byawo kyonna kyoteekawo olyoke omuteekeko empeta eri banaye emikwano gyaffe batubeeredde omwebalenye ebirabo bya taata waali wano kuncazaako maka ga mukadde waffe mukama ayogera okutulungamya obwekintu tetugenda okukola era badde nsaba okekeka akaweta kano ng'akalagaane ak'olunaku luli Sobi bamba kitange bamaliriza tebanaba bali ku mukoto wanyu bawanike ko babamaliriza wanika waggulu Pulisika wanikako wanika enda yaffe Pulisika wanikako otyo
tukubira engalo ez'amaanyi. Kati nsaba Priska Emugole. addeyo ekikyusa Emugole. ate omwana Isaac Emugole. addeyo mu ntebe ye. Taata Isaac alinawo obubaka awo Obubaka wakati wa mukadde waffe maama Kanywanyirezi. mpulira Tuyina ebbaasa ya maama. tewali buzibu ngenda Bawe Era ajaaja keyitire mu mwana omuwala Priska. agitwale wa maama. Yes. Akakanyomero nako kaggwe. nako kagwe mwebale nnyo otyo mwebale nnyo mwebale nnyo. Aize tukomewo. Isaac tukomewo. DJ Zero Balance. DJ Zero Balance. Njagala omwana yafuna emasikira. Bamumpere emasikira omuwala. Mwana wange obulenzi Isaac Obalekeya. Bakubire mu ngalo kubanga olaze Keya mwana wange. Kale mwana wange Priska mwajulire ebyomuleetedde. Awulira Katata wali kaba yebazibwe agulumizibwe Kristo omwana wa Dawudi kuletedde abantu kano katonozo kalabo bambi mulimu ebibala by'ekiko bambi nambadde nsaba obira olyako agira alyako paka engalo ziriwo obuyo obwo mwanange next man situlawo oba bababibawadde teeka wali DJ Zero Balance entanda etali ya Buganda naye mulimu ebintu bibiri sooka ebyamakulu ennya esooka nga ti bayibuli Kristo yalyoka najja mukubire mu ngalo Kristo atukozeemu omulimo wansanga mu kigambo era nsaba tubeerenga mu kigambo ekya Mukama mulye ekigambo mukere ekigambo musibire ekigambo etaata webale ekyokubiri tulira mulimu ekikopo kikopo ayagala nnyo kyayi obadde nsaba owoolaga obeerenga ne kakyayiko kirungi abalala banywa mwenge kubanga kyokesa mukubire mu ngalo mwanange aha mwanange akyagaba bamugabi DJ Zero Balance gera mu maaso mwanange gaba akalabo kano aha badde nsaba kankeere taata yazaalira olulenzi olungi andi yazaala omulenzi Isaaka ate n'alukuzanga lwanga ene lwagala nnyo Mukama n'omwezi taata bamulabire nnyo bamulabire mwagala nnyo baba mwanange mukubire mu ngalo yebale kubeera mugabi mwanange ena mu maaso gabe ekirala oba okyalina mwanange kakati kino ekyo ekimbeera omulungi waffe maama aha bamugambire nti tutumidde nnyo bambi nti yebale kunzaabira olulenzi olwana olulenzi olulina empisa mwanange webale ennyo neyanza nnyo neyanza kati Isaac addako katono mu ndobeero mwana oyo alina ebirabo byagenda okugaba naye nga tonnagenda mwebaze mu kigambo kimu bibiri oyinza omugamba nti omuze buli okumpa ebirabi tubeekedako okulya kano bambi okale ne famire yabakulekeddeko ogambe nti baagala nnyo beebale mujja webale nnyo webalire ddala
muwe ebirala byagaba omwana nga abigabe byonna bimalewo. Taata ne maama abazaalaani abazaala mulenzi omulungi Isaaka. Tweyanziza mwana nga bali kubeera mugabi. Leeta ebirala bigabe byonna biggwewo. Abamuli ku mutima n'abalala abagabire. Omugole. Kama wemekisa. Isaaka ddako mu ntebe katono. Mwana ge Priska njagala ogabira abakuli ku mutima. Ebirabo byo biwategese. Kireetere endala jangu. Sijja kumenya bingi. Tambulambalambala. Jangu. Omuti wange taata awamu ne maama gyali yonna manya mpulira nsiimye nnyo era gyekomeza Mukama abampeera ennyo omukisa olw'embeera y'akadde kakomaawo sijja menya naye nga nsiimidde ddala. Mwana mwoyo tweyanziza mwanaffe kwebala ennyo. Wendi Full Gospel Church Mbiriizi. Omukadde w'ekkanisa janguko wano wa Full Gospel Church. Omukadde w'ekkanisa kulira taata ekya Full Gospel Church kanisa yaffe genda mu maaso. Egy'essomero oba gyetambulira Kulira naye ninayo abasumba mu mwoyo buli kimu nakawa Pentecostal Church bagesaba batwalira akalabo kano Mukama abampeera omukisa. Eyakiikirira bakadde abavudde mu Nakawa Pentecostal Church jangu. Webale nnyo webale ddala. Kirabo ekisemba kiruwa? Tweddeyo abatestes. Gyempangalidde ne ku butaka wenkulidde. Weewaawo. Era mbadde nsaba n'obulondofu obungi oba n'essanyu eringi lye nina ku mutima olw'omukolo guno gwateeseteese. Mbulira. Abampeera akalabo kano bannange nsiimye nnyo abatestes ab'ennyuyi mwebale zombi abavudde Nakawa n'abavudde wano abatesitese omukolo guno mujje babawe ekirabo kyammwe. Osabawo omukisa abaana bano abazze olugendo lwonna lwebatambudde bawa omukisa era ne bebaleese bawa omukisa n'emikwano gyaffe n'abagenyi baffe bonna abazze bawa omukisa badde batuuke bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Sabadijja abawa akayimba nga mujja abo mubakwatako mu ngalo buli muntu bwagenda ku mmotoka ye. Nja kusaba tenti y'abako tolekaawo simu yo. Toleka simu mu ntebe.